Endagaano eno gye batundirako dda nagenda gikukabaati. Banyondo ba kkooti ne bannamateeka ba bbanka abadde bakulembeddwamu Andrew Kasozi balumbye amaka ga Margaret Nakkazi agasangibwa ku kyalo Kabanda mu luka gw'e Bukoba mu ggombolola y'e Butalangu e Nakaseke mu Bulemeezi ne bafulumya ebintu bye lwa bbanja eryamulemererwa okusasula kyokka nga ekisenge kye tekikwatiddwako. Banyondo ba kkooti n'abazze okugula ettaka nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekitundu balambudde ettaka lyonna wabula abadde bakyakola ogwabaleese ne wajja abatuuze abadde abakaawukira omususa era nga ye ssentebe bamututte talinnya. Nze ndi w'abakyala aliwa tulina ettaka wali engulu banka yali erino okiwulira bwe baali banona ettaka eryo basooka kuleeta Akulembeddemu bannamateeka ba bbanka Andrew Kasozi agamba nti Nakkazi ne mutabani we beewola ensimbi ne basingayo ekyapa kyokka okuva mu 2019 buli babadde babanja ensimbi nga babazannya jangu nkwekule. 8 Basulawo katono nnyo banka nebayamba nebwanira structure naye tebafudde tebafaayo kutuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe. Twajja wano tubagamba emirundi mingi ntwejinga LC naye yogereko nabo tubakubira amasimu netujja ku ground naye baagaana okukola ki okubaako ne kyebakola. Ayongeddeko nti bbanka ekifo yakitunda okwesasula ensimbi zaayo era asabye buli muntu alina kyawakanya kyonna okuddukira mu kkooti. Ono aliko ebbanga lyawadde Nakkazi asengule ebisolo bye ebiri ku ttaka lino kubanga terikyamuvunaanyizibwako. Era tugenda mumuwayo twogere ne chairman tumuweeyo akaseera akatono ajja tuyita ajjajjemu ebintu byagende nanyini wakikozesa bwayagala. Ssentebe w'ekyalo Kabanda Ssaalongo Edward Wasswa n'akulirawa akukulumidde abantu abeewola ensimbi nga tebayise mu mikono gyabwe ate bafuna obuzibu ne baddukira gye bali okubayamba. Baganda bange mwenna abaagala okwewola musooke mutuukeko mu bakiyamaani abakiyamaani ab'ebitundu basobole okubabuulira kiki ekigenda mu maaso. Era nakati wano ninawo ettaka yiika 10 baazitundira eyo. Omukozi gwe tusanze mu kifo kino era nga yalabirira ebisolo ebibadde ku ttaka lino aliko by'atutangaazizza. Akapande n'agenda n'akola ki n'akaakira n'akabyala nkabamba. Hariho omwariga kunuuya. Nina ebi naabaire nimushaba namuteerera esimu.